Coconut, ebiroso bimuttira wano mpola mpola tamanyi kiki kyazaako. Mishoni ye eyamuleeta makaka Saimo alaba nga tajja kukisobola. Musajja ye tasoboka, musajja Saimo yeesikanya omukyala we. Kati Coconut yeerowooza ye okufa wano n'akola nti tamanyi biki, tetumanyi biki oli omukyala bye yamugamba bye yamuteekamu bingi nnyo mu bwongo. Kuba ekisooka yamusobisa nti nkufuniddeyo omusajja mukaaga alina ssente, alina buli kimu, gwe kola kintu kimu bwe kiti, genda obeere awo ofune olubuto lwe. Kuba akimanyi nti Simon ekintu ky'ayagala ssaawa zino omwana. N'asalawo aleeta ani? Aleete Coconut ng'amusuubisisa bingi nnyo nga tamanyi nti omusajja kwasuubisa. Coconut muzibu, tayagala abakyala abawaweeru. Abakyala abamu bagamba nti oli mukyala we yamuloga ate nga nedda mulimu abasajja abamu nabo ng'emitima gyabwe kikaluba. Bw'abeera n'omukyala we kiba kiwedde. Tayagala kumankamanka bw'awasa omulala oba agendeko wali ku mabbali tabyagala. Kati ono Simon kwe tulaba annyumisa Green nti munnange nnina ekizibu ndi bubi. Okuba ndi tayatudde bulungi naye amugambye ninayo omuntu wange engeri gye ngulaba gwene andi muli happy musanyuka n'omukululako ku kasimu munnange ngwegomba nnyo oli bulungi. Green nekimwewuunyisa. Oneegomba bw'oba ng'olinayo omuntu wojjangu nnyo. Saimu bw'ayingira oyogera ne Simon ogenda omulabe nga Green tamanyi nti ono omuntu wekwayogerako ye Simu mwennyini kuba baamuleeta mu maka kano mu linnya lya mwana wa Nayiga. Nayiga bw'atyo yabuzaabuza abantu. Naye Simo si musajja mwangu. Simo ye musajja ayimiridde ku kigambo ky'ayagala mukyala we nnyo. Kati tali ready okukola ensobi wabweru. Tomanyi ono Simon atunuulidde ebyobugagga bye, ssente ze z'alina. Kati tayagala kwonoonera awo mangu nti afunise omukyala omulala olubuto wabweru ku mambali. Naye ekibuzo kiri nti Simon atya abakyala oba kiki? Simon tayagala kuzaala oba lwakumba akumiikiriza mpaka zana atuuke ekiseera bazaaleyo omwana. Singa abasajja abalala mu butuufu kino ono omuwala Simon yandibadde naye. Naye olw'okuba yeekuumira ku mukyala we tayagala oba omukyala we okumukyawa awo tetumanyi na kumanya. Katulindire tulabe binaabeera wa kuba amagezi sisita we ke yamuwa kaali malungi. Funayo omusajja mukyala wabweru ozaaleyo abaana n'alaba nti nedda. N'asalawo amuleetera omuwala waka wennyini mu nju n'amugamba kakati ono obeere nga mwetalako mpola mpola mpaka afune olubuto. Simon azaala oba tazaala? Atya abakyala oba tabatya? Tuliku kijja kukwa kasangwa kutwa Rust Film nebasako wena angoberedde wano ku Hardcam Uganda. Mugamba otya omuntu wange weebale kungoberera abasubscribinga mbeebaza nnyo Mukama Katonda abangwatireko nga mba ndi sina gyesobola kubawa wabula mbasabira emikisa. Green olw'okuba munne abadde mu mundu itali nnungi n'asalawo nti munnange kanfeewo n'atambula n'agenda. Mugambye tujja kwogera ng'oteridde kuba alaba ebirowoozo bimuli bubi bya Green byayogera ono Coconut alaba nti tebimukakasa bibi kugamba ebigambo bya Green si birungi gyali. Netuddako wano wa Daddy. Daddy yamusiibula n'addayo e Bulaaya naye kati omwana yeekubaganyisa obulowoozo n'akola ntya nduka eri kati Daddy wange e Bulaaya ono kulabako lwakuba atambuddeko nnyo era amunyumisisa bulungi nti eri taata we gyali mmanyeyo bulungi nnyo which means ono omwana ayagala bagende n'ekulabako alabi taata we. Naye process amugambe process ebeera mpanvu n'ensente zo zigenderamu ddala. Taata w'omwana twamulabye bulungi ng'ali ne anti we Joy. Wano omwana itita ali ku pulaani ey'okugenda e Bulaaya kusisinkana taata we. Kinaabeera kitya? Bw'ayogera ne maama we Zana anaamugamba atya? Agenda kumugamba nti soko olindeko oba agenda kumuleka nti kale kola process? Tumanyi bulungi nti bino byonna Zana yanditeesa n'oyo omwami we Ken Paul. Ebintu bino byonna ne balaba engeri gye babikolamu kubanga tebasobola kukkiriza nti genda
kuba tali bulaaya ali mu Uganda, naye ono kulabako amanyi kenipo oba tamumanyi. Kyo ekintu ekyali kimumalako emirembe ng'asiba akaaba, bambi yali taata we, naye taata bwe gye yayingirawo ne bamulaka kenipo nti ono ye taatawo. Olaba omwana ennaku zino embeera zaakyuka, mulungi yeeyisa bulungi, ayagala maami we. Naye kati ku luno okugenda e Bulaaya tusuubire kiki ekinaabeerawo? Olutalo, bajja kulwana oba bajja kuyomba? Kansiibule mukwano.